Alacha na kunyumize njaulo yobu fumbo wa nakateka. Nobu enkera. Mbatayo ye tereza mangu kumazo kulaba. Na alioka simba ichirio. Wama no kuloka nechiloka. Elate we unya. Ngeri yaba kuito okulyo obuguju mbuna bubu tuuse. Ebiva mwebio. Banange bibi ama ulutundu. Batayi nze bati ndiaba amaga kadu balige ya nkona wa musuba wa mukoleza busumawa. Tulimo ndi mugezi abamubulire iranga akutusidwa ko mulangira sima ko kilo Henry Kalemera iranga olwalero tuli ku Ffumu. Na uchayinza okubeera omu kwaba abavujirira akanyomero kano ngoyita ku namba yange ya 07708292999. Ah, inambe yoko itano bila ngo vujidira audio yo oba video ziza fezo lengira. Kano keka songezo. Kano naba mkeba ito ulimi. Kano kore lengira kuno. Ulimi lwe Ffumu. Tuliku chitundu cha kubile choku satwe choku nabiyo nabija. Oloku songola. Chiba baba kaita akasongezo kubana ukalaba. Basabo neba nyabo. Chikano kategeza kutasa kulwanirira n'okutta nga omusika abadde atabadde. Naye bwe tukakozesanga olulimi kiba kitegeeza lwe lulimirira ebigambo kwogera bigambo bya bulimba okulimirira oba okulima ebituufu kw'okwogera ebigambo ebituufu. Era basobo ne banyabo tuba tukwatira musika okufuga olulimi lwe tumukuutira afuga olulimi lwe kubanga lwe lugoba abantu era lwe lubazza. N'olwekyo olulimi kintu kikulu. Guno gwe bayita omugongo guno. Guno gwe mugongo gwe Ffumu basibo ne banyabo. Newankubadde eriyo abamanyi guli omukuku navu nago tujja gufuna Ffumu eri tujja lireeta. Naye nno guno nno amakulu gaago omugongo bavu bwe gugwayo kagubeera ogugo. Ogugo gw'oyina. Omuntu bw'atuula gweweta. Naye abakugu mu Luganda bino bannangi tebayimanyi oba lwaki. Omuntu atalina mugongo ye muntu ateesalirawo. Omuntu atayinza kwesalirawo lwaki. Kubanga omugongo guno yoyo kwegamba teyeesalirawo ku lulwe omugongo gwe tegweweta. Tanywerera ku luuyi lumu okwewe tanywerere ku luuyi olumu. Naye ono ali wakati olumu omugongo guno gwe tuyita ali wakati. Ali wakati kyamakulu gaakyo yasalawo ow'oluuyi luno mutuufu oba ono mutuufu oba ono mutuufu oba ono mukyamu. Bwe tweyongerayo mugongo nga nguvuddeko baba bakuutira muntu kubeera na mugongo kwesalirawo mu bintu ebimu omusika oyo. Kino kye waliwo kye tuyita ndowooza katunnyonnyoke ekintu kye bayita olunyago. Guno lwe bayita olunyago luno omuti mwe tuwanga Ffumu. Omuti gwe tuwangamu Ffumu gwe tuyita olunyago. Olunyago kubanga lwe lunyaga ebintu byonna. Olunyago olw'okunyaga ebintu naddala mu ntabaala omuntu yayinzanga okwogera ntuno lwe lumpadde amaanyi g'okunyaga ebintu bino byonna bye nkuleetedde era bye nnina. N'olwekyo kibava baluyita olunyago. Erinnya ligwayo nti olunyaguluzi. Olw'okunyagulula ebintu by'abantu. Bassebo ne bannyabo, olunyago luno lubeerako ebintu bingi era nkumuliitu by'ogenda okumanya era bye nkyannyonnyola. N'olwekyo gw'olina kubeera nga wunywerera w'oli nkunnyonnyoli era tosugaasugana. Olunyago luba luti omuwangi bwe Ffumu oba omuwunda. Amakulu g'olunyago gali nti okufuna amaanyi okumalirira okufuna obuvumu ennyago kubanga ennyago zino olunsi olunyago bwe luba lwakekedde abazira bazira emmere ne beeriisa enkuuli gwe tuzannya. N'olwekyo olunyago kintu kikulu era abantu bangi bafiira mu kkunyiro okufa n'obutanyagwa bano nga babamazeewo lwe lunyago olwo nno luulingira mu lutabaalo. Olunyago olunsi oba olulinzi olw'okuyigga olunyago olw'okuyiga kyenjagala tumanye luno bwe luti lwawukana ku lunyago olutabaazi oba olulinzi. Olulinzi lwe lulinda awaka. Olunyago lwawukanira wa kakati kankunnyonnyoli.
olwo kuyiga luba teruwewese ko ngabula baluno nti luwewese mu lulimu amakona olwo kuyiga luba teruwewese ko naye luno olulinzi oba olwo busika olulinzi olwo lulinda amaka luba luwewese ko amakulu nti omusika abeera omugonvu eyewe taka katono okusobola okuba omwensimbu ng'olunyagonga sekitiibwa mu bantu atenga yewe ogoma ebizibu n'atafa mangu kuleka bantu benga tebalina mwasirizi anti olunyago lwewoma nnyo ebizibu n'olwekyo waliwo n'ekisoko okukekeza ennyago kulwana mu lutalo olwo lwe lunyago olw'obusika luteekwa okwewetako olunyago gwe muti mwe tuwanga effumu basawo ne bannyabo olunyago luliko omuwunda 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 guno gubeera muwunde guyina amakulu amakulu ge galiwa omuwunda nno gwe guno abasinga era temugumanyi ogwo gwe bayita omuwunda omuwunda guno olw'okuwunda ebintu gusimba effumu mu ttaka ne liyimirira butengerere bakuutira omusika okuyimirira ku magulu gaabiri amagulu gaabiri n'akola buli kintu mu bwesimbu nyina kyenjagala twetegereze effumu ery'okuyiga n'ery'olutabaalo gaawukana effumu ery'okuyiga teriba na guno muwunda wabula ery'omunju ettabaazi libeera nago okusobola okufumita omuntu akulya emabega n'akuli mu maaso linono lyeffumu lye tuyinza okuyita ery'olutabaalo eryakuyiga teriba nago n'olwekyo basobo ne bannyabo kubanga osobola okufumita omuntu ng'omulaba aba akulya emabega ate bw'aba mu maaso era omufumita kwegamba nga tokyusizza era lino lyeffumu waliwo effumu lye tuyita eritabamu mayiringi tuli effumu eritalina mugongo effumu eritalina mugongo liri lyolaba waliwo mugongo bwe gweweta kale basaba no ne bannyabo bino nno biyinza okubeera ebyengeri naye nange nyinza obagamba nti lirunda bikakanfundikirire ku muwunda abange amazzi bwe gatakalira gadda ku mwala nze kanneme kulinda ey'obusukutu ate wama okunyeenya oba oli awo omutwe.